kakati bebale seneno jetandi se Victor, Mr. Victor. Bana bayita burungi bivuzo. Yes, okay. Mere one. Kuvaka agati, I don't want to speak in Uganda, I have to speak in... Kakati tutandise nomu kubakozi oburu nje nyo, omukenku fukumumuli mugwe. Kodero uzungu nuru ungereza. Simu samesa kusomero na yenga ate mukozi wawo kusomero dino. Kano kwa anjiba mungitabi. Kadia gamba. Ayagala okubani abaana bano bayina okubani basomerera bulungi nnyo. Bayina somo luzungu n'olungereza ne English. Kururwa bitwala okubani byawukalira ddala. Kobusi je Jenny nga kwedeza nga metro ni HR ntandikwa tugende maso. Jangu sunde muna enkoye. Professor bwayitibwa. Ana mali. Ekigamba kino professor kitegeza omukenkufu. Omwami ono yakenku kamuki. Nani go soma somo chi? Onasome byo burunzi. Nange nasoma ikimu. Yes, okay. Kakati professor agenda maso bayitiramu abayizi bano ngaluwo mwami mulala yingide kusomero. Musomesa amanyidwa nga Mr. Victor. Professor. Na professor chichi nti ato wali mbadde nkyalaba banzu soku abayizi abakulu kusomero ba ba perfect alina ensonga ze I know some something ya one I know some something ya tukumbe somero lyonna ebisere bisinga buvunanyizwa bubwe naye ate professor ina kyagala oyitira Mr. Victor linda gwe mukola ki? Have you greeted me? Mwambuziza. Obati munanda ba. No. Wasomye wasote. Naso zote ano bogerera wa Uganda wajja kwa sifukamira. All of you kneel down. Mwenda kutaka. Mumbuza mu Uganda bakira. Obado gamba otya mukuru munange. Manya abana tulino babulira oluzungu. Tulino kola mu school compoundizi. Uganda. I don't I want to speak in English and Uganda. Kakati professor. I know mwana uwe gwazara. Eranga ayagala engeri yakimanyi Mr. Victor yasinga okwogera oluzungu n'okulusomesa wano. Ayagala amukwasa omwana we. Omwana oluzungu abeerenga takyalogera afuwete lufuwete. Yoyo. Uyo niwe mwanange naye afana na mama we. Mwana wange lwakuba afana na mama we. Bwe bubi bwali n'obwo naye nga yandibadde mulungi singa yanfaanana ye professor. Kumbe ebigambo abyogerera ku bikukujju. Yimirira tulabe. Asobira okuddako e Rwanda mu bbanga ttono kuba ayina enteezo ze yaleka. Naye nga sinagenda nyagala mukukwasa. Mu byokusoma mwana oyina omulabirira afune giredizi ezisooka ng'abeeri egindi. Mwana simwagala mu kifo ekisemboyo. Bere mu mikono yo mpaka aho ngenda kukomerawo wano uyo mwana. Mukulekedde mikono gyo wonawe nabanga siriiwo. Wonawe mberera nga siriiwo mulabirire. Ojja kumutuwa tade kukibegabe. Natofayo. Mr. Victor is everywhere. Victor bwe muwali. Musomesa. Victor everywhere. Musomero Victor jali. Muje. Mutuyambe. Kali bayimba Victor. Yasi. Victor everywhere. Muchiyongo. Muchiyongo Victor. Mutoi anyagambye. Iyo sidi iyo tochidam. Dijiaza boy. Sagara kuzanya. Vigita. Vigita emba munonya munonye ze mchibina. Simu kabu chafu bastard. Ate mwete munja galarako. Mwagara okunda ba mukamu. Katundako wa mukenku fono jari asura professor. Professor ono kusomero lino yakula angani. Kubatu budele yita professor. Ye mwalawe. Tunulira asulira ddala ku ssomero ne professor kubanga asula mu ka uniport sabo zizi nengatto taata mwalabe mulungi nnyo mwala mubaana bawala balungi yafaanana maama we yakinyonyodde wali n'agamba omwala oyo singa yafaanana singa mulungi ng'annyonnyola omuwala ne bwe ndiba siriiwo ne bwe ndiba nga wendi totawananga okudduka ewantu wonna awalala ng'olina obuzibu Victor ajja okukuyamba owulidde mwana wange saagala ofune buzibu bwonna Victor waali oli yava mu byabakyali n'afuuka muganda wange njagala buli kimu omwesige ye musomesa gwe neesiga mukukwasiza owulidde munaye yee ojja kusoma oli Victor ajja kuyamba alimu olwakayibanda
alimoro akayibanda mutaka sente atereka mungatto obutazera birawo atadde sente yinzo zinonya ne wano oboja ambalo manya e nadde enterese egali yagula abiri munya wadde yali abiri mubiri tuchatandika butandisi ebe atatayagala bino byabantu aleko esibe ejakola eno yakukola tayagala byakutwalako kaliya yajijjako kaliya kaliya kakazina engeri gyali prefect webyokusanyusa bwate bwayimiridde abayizi nti oyo ani gwagenda okubira ebisakamba vayo vayo. Is it okay? Yes. Okay. But tell me the clothes. Now it's your time. Kakati nze obululu kati omusomesa yanonya obululu. Mubayizi banabo bane mulondo ono. Ono yajosobola yatajabuze obijanjalo prefect owemmere bamulonda. Kakati netudda ewa professor mukenkufu. Professor kitegezwa mukenkufu. Eh, usomesa rutucha. Omwami ono. Usomesa rutucha. Kino kintu njagala nkubuuze kantu gatono nnyo ino bagiyita spinal cord ino bagiyita yasoma litudica amanyi bulungi enjawulo wakati wa spinal cord n'entumbwe twasomesanga nje ndi professor professor genda mugira muti wano mu nsonzi mukiika ulira mbwe yasoma litudica umanyi nze mu mwaka wo tutula tunyumize uraba uliriza umwaka gwali wa nsambu mwo mukaka nze nari minister of information nsambuka gari minister information nga tannafuuka professor mu byakusomesa ngulira ebyobulimi obulunzi kati mu bya information y'omu mbeera nalina emirimu egy'okuleka ntugiriramu ebyobulunzi n'ebyobulimi sikulimba kati ale minister of information adiringira n'ebyokulunzi kubanga kaka tugenda kutunulya juzi wano twagenda kusoma mu bitabo byafayo omusajja agenda na parking modoka gwati ku garaji ngo ulira kagati nagita ayirese kuyikanika naye icyo nasinga gwewunya makanika yakanika imodoka na ajimara na iteka wadi umusajja najya nasimbura imodoka ye nagenda agenda gupakinga kushero kunywa amafuta ugenda kubikuranga imodoka ntamuri yingi yingiringa bagitute ono mulalu narali kwate tuuliriza byagamba tufe tumuvile professor mukenkufu embozi zanyu myete zikwatagana alokira oluvannyuma lw'ekyemisana tudda mu kibiina essomero lirimu ebizibu okuviira ddala ku musomesa n'abakozi mulimu omwami oli purofesa tetunaba kumanya bulungi nnyo obukenkufu bwe bugwawa ne tuddako wa Mr. Victor mbwe njala ebaluma twabagamba musasule sente za lanki muweza simanyi sente zimanyi mujja mukoze mutya kakati muweza mbwe ate njala ebaluma leero tugenda kusoma oluzungu English ani amanyi ekigambo kino kiwe kiwandiikibwa ekyo bwe kito bwe kiri mbabuuza mukiraba bwe mukisiperinga ulira abayizi esomere fu i ngi li si mbu bakisiperinze muli balwadde ingi abayizi bafu naye ate omusomesa muvundu kyekyo nedda ebeera shi sisi ingirishi so si ingirisi kakati era olwedde kiri mu luganda omuntu eyazze okwogera oluzungu ate omuzza amakona getamiro ebyayita arandisa obbasomesa mbu bagenda kusoma tenses tenses kyeki mbu tenses kwe kusoma ebiyise ani akimanyi okyogera manya yimirira gwe ngo njaka kuba ennoni mutwe bastade waliwo abali mu bigula ebitabo baleese kusoma luzungu bafunyewo wa maama akako kafudde leka gwe nkusimulondabe bali mu bigula
Kugambi abana abazadde sasira abazadde. Omuzadde yeti kolubuto omwana emyezi mwenda ogwo mugugu. Navao natole sende nateka yokusomera basome. Tabu nejja. Omusomesa ono tetumanyi bulungi nkola ye. Yii ticho badabya wuma. Ticho badabya wuma aba yayise mufumbiro ngajja mu kirasi. Kakati yahuliranga alabanga gwe batalabe naye ng'ekituufu bamukenze gwe mumpayira. Kati mutandise mutyo museke. Munsekerere nnyo. Ekiri ewanga bwe kiri gye wamwe abadabye wuma. Omusomesa tayagala kuswala wuliriza. Ba museka. Mwe bana mwe. Oba wuma zivudde wa. Naye ng'abambi adde apise ekikondoolo kye. Mwichimanyi di mndete dobu zivu. Zibate mugwe. Tuwane li zivu danye muli. Sizi na vienga zijia. Muga mba nze mba denzi bie. Kati mujo kubimbo lida. Kempitaba singako. Mua hili za teacher. Kumbe zivu dembi kondoro. Zire saba somesa, esomero lyampisa kuliko ne munadini. Sebo abana bano bankubye wuma zino. Twale eri wamezi vute mbikondoro bye. Mumpayiriza. Munkubye wuma egeni mumpayiriza mbumbade nzibye atenga mbade muzinkuba. Wama I was busy teaching them. Ne zintomera modulo eyo. Bebazi kanyuze. So right now your teacher has heard me. But you can't even get enough food. Baba, you are not going to come. Never gambia. Ewo mazivudewa. Oh, I'm going to cook. You wali mukubo bufana nyibo bufampa. Pity these children because they have eaten in them. Exactly. All of you. Tugenda basi ne Mr. Victor. Basa na kubonerezebwa. Tutandike nono. Ekibiina kyonna. Ne bakijjayo. Bayendeka nze sinnamu kuba wuma ndeka. Kasagga jangu. Yanguwa. Kasagga. Mukole fujjo. Musana na migo gya mupeera muli awo. Muzanyira mutya ku musomesa. Kuswaza teacher module eyo. Ye musomesa asinga okuba ni muzibu wano. Taweneka. We ulaba basakaze. Ayayayayayaya. Tugenda maso ne Mr. Victor. Kakati. Walieri omwami omulimu agwolesa ni asinga okugutegeera. E briefcase jalina ekulagira ndio no teacher alina matidi yo abayizi kale mwashe sikurubiza sasute asasuye mu oli na abayizi weza kangendi kajiko ketutusi waliwo mchara irenzire yo muzadde no speaking vernacular omwana nkulabula oluganda lukubya wano banje emigo ekyo kitegere dawo ke kimfula number 1 teacher Yeye mazo kusasura Ulido muzadde. Na munayi, gwe ngo musomesa. Mbanya atukwara ine runyi nonga ngo muzadde no mchi no musomesa. Omwana ono singa abawe mbera yonna. Onkubira bukubizi kasimu ne tulabe ngi tugonjola ensonga. Akukubira. Obo bwadde nga sibu amani. Ne bwaba alwadde. Kimuchi kole konza nja. Osobola okulaika ani omujanja ba. Inze nenda bikanga sente nkolachi. Nkudizawo. Kukubira bukubizi kasimu. Kukubira bukubizi negamba nti ono yaru adelde etre zange. Ngaba kanyo musomesa. No muzadde. Omiza alete dua. Ogambye bwabaru adechi. Mumanyubu manyokuruwala instidia. Iranka janjabe. Kukana gwe. Tofulumegete yu. Ngatonga ambye. Kwatabulu unji omwana. Njaku mkwatabulu unji. Ebi, bana ya abazadde bwe bigambo byabasomesa mbiye gendele zanga.
Very good. Tugenda maso ne filimu tufuna kya kuyiga. Mwana wange. Mwana go ino soma. Ya kusomesa. Sadi gure ditwazi gana. Owulira. Nito kimujitaje wanzo. Eh. Ana wagenda kugalama. Waye lwaki neto umuzango omulawo ogwo nti aluli baguba yogerera wano oluganda yogerera oluganda kikuba mulawo wano tokuba mulawo mwana bagaba okuba omulawo abatajja kugulayika nga yeetaasa kale omwami ono ekimutambuzanga n'omulawo professono mukenkufu akola mu ofiisi yaki tugenda maso bikulumye anawe kakwejirajira maso okuba ne musomesa nawe njira nnyo mulimu ebyana ebisingo semba mu kibiina wali abisuluwazza abimazeeyo mpolaye so kompeye bbiri mwana omusomesa twala eri manster ambadde enjira mukatokawansi wanabawa abajjala gaali ku mulimu buvunanyizibwa as you don't have to speak vernacular ata kati nkugamba okuto owuliriza wama nkubadde nkugamba I was sincerely telling you you do not have to speak any vernacular languages naye ndaba sikati ekutuuse omusomesa mwana ani badde njangulira muzongo gye kyali wange ne bwe kisemba ne bwe kikola entono kyofuna max embi takikuba kati soko mpe ebiri sijja kukuba mu testi eziddako azimba laba omuyizi abasomesa bano balina engeri gye batibulamu abayizi abasinga olaba ono atunula ng'ava mu kirombe kati lero ku luno kale empola tetujja kibalansingira nnyo ku kyambooko kaakati wuliriza nnyo omusomesa ono bazadde bangi abaalinga bamwesiga era nga bamukwasa abaana baabwe wuliriza kati wano mu bya purepu wenzijira ogirenga luli ku katanda kali akawaggulu akawansi luli kaali kabi owulidde tugenda maaso omusomesa ono biki byateeseza n'omuyizi kale omuyizi ono avaeyo nga ddamu banne omusomesa ono luli najja ŋŋamba mbusimanya jja wano nenja mumusange wannantabaalo ku luno tulina olaba naffe nga tuyinza omwesasuzamu tulina omumuswaza nengera omusomesa kaakati asoobereza yambadde nga muwala yeesogaddeemu y'abawala yeesozze eddoomu ey'abawala ajja yenna asavuwalinze nantabaazi nga leero ogenda okweregereza agenda okujja gyabadde asuubira kumpe agudde ku metuloni ajja kutuzanyirako yabadde akoze enteeka n'omala bane ekiki vikita ne yunifoomu gwe namwereka kunkebera genda eri vikita kiki kumbe purofesa ze obadde otya leka naawe kugira engato zikoze eki woowe maama ate woowe kiki okebera ki bali kubuuza vikita abaana baŋŋamba dda nti metro ntabakuuma bulungi mbu babeera batoloka naasala amagezi kati nenzijja mbu abadde azeketa kuba abaana mbu tebakuumibwa bulungi era be bamugamba metro ni abamubibye mbu abadde azeye leka naawe nze sinakola nsobi mbadde nkuuma abaana mbu abadde akuuma abaana vikita vikita musajja mukulumpanya nnyo kaakati oluvannyuma ng'aleeta kasinema k'abakulu buno buleedi muvi bubulu muvi obwo buleedi omanyi maami talina tabunj kadi omanyi maama namugamba n'omuwa okukukuuma maama wo ne ŋŋamba omwana engeri gyenna omuku mumenyi obanga onookuuma omuntu olina omukuumira ku mpimpi ne ŋŋamba tujja sulanga mu luumu emu engeri ng'akubira maama w'omuwala halo ennyabo maama tuli bulungi owulira bw'obanga omusomesa omukwasa omwana wanne waliwo ebigabo byolina okwegendereza yamumukwasa mumukuumire wulira enziramu mukuwa kubuuzeeko
mujifacho gamba chimu kurumu nanga aweza mama mujevali mujifacho gamba mwana mukuma aweza tuliburu unji kari uno kakakubuze mwana uno kakubuze kumuko mkuru uno ye ma kafu kamideno mama siwela no mama kamanyi mama waka akaraba bambi emyaka jibo nyabo nyarenga na Victor eriso tumbufu butumbufu kwegamba simaire ebansa vabuli kadde ya Victor era mbeera nkafalasira buli kiseera nti aye omwana mba mugamba ekyokola bulimu nebyaba tamanyi mba no mulaga omwana alina okumanya enkola nga bweba ajeko ajeko agambye ati atagamba kakati manyi ebyokusoma byakusoma nesawe yokwebakebaawe manyi obudde ngeje bugizo yangwe wano kyogamba ngenda sula awo ate olabyemu obuliri obulala nagetusula mulumu emu omufaliso gulimu gumu kumufaliso of course here try to be in a hurry toluisa tulo ojokere wakusomero kansula wano ate gwe omwana ojosula obubi nga bangambye nkulabirire ojosula kutaka nene musomesa ate ayisagala kumpakanya I am the teacher nze nkugamba gwokola kyengambye owulira nkusomesa ogana njokuma makisi neti tekisi kirungi sula na musomesa kansula eno ekyo tekikola wano kansula ku kirago no never sleep on ekirago come closer hurry up sagala nakugira kano kyokaba wano oli wano nkubika ebulanjiti ogigaana oyinawe ewuwe eyiyo wano bakundekedde kukuma oyagala kunsuza mulimu oli awo obubeezi otyo okuze wenna nkulaba n'okulaba okuze otyo okonkona anyo genda okuza aketa otyo mama nyabo mama ogusajja ogutaswala gusomesa gwe omwana w'abandi obadde omulesi naye Victor obadde ankuulira omwana bw'omugamba bw'asembera bw'agaana bw'omwesibako bw'omugamba setula kwetula obadde osetula okwetula ki Victor gusajja gwe olabye tukola ki osanze mbadde ki nga tolina saati Victor bwe mba sirina saati nekitegeeza ki nkulaga awatambadde awalala okola otya omwana w'abandi gumwonoonye gulaba ogusajja gukagw'ensonyi yamukwasa mama yamukwasa kubeera nga osula naye gulaba ogusomesa guno empala ata genda ompawabira oba ompawabira musajja gwe oli muzibu miitingi netuula wuliriza nnyo olukiiko ayina oddamu kwebakana ye mbuliri nebagamba akasajja ako kazibu mama najja nenkwa omwana nga omukuume n'osula naye namugamba munkuumire wuliriza kumunona nga bamugobye abazadde balina obuzibu kumunona naasula naye namugambye asunsuze tekamubule boss uno mukyala muzibu omusajja omugambye nkuumira omwana namukuuma namuwa amazzi nanaaba namubika mu buli amasuuka namubika obulingiti nuja nuyombera wa kati anaasasula onoosasula wulira ababbi onoosasula omwana bamuwaddeyo okusomera akuumibwe alabiriddwamu naziza amazzi sabbuuni oluusi yagula atozze kuyomba kale musasule byakoledde omwana we kati ebintu bino mumaze obitegeera sokereza ensonga nokula nti essomero litereera omwana mugobye edi master kyeyakola mwana gwe yagoba muva kusoma ki tuva mu chemistry wamanze nva mukubala ana you go to kira kadi ana sooka ogende mu kibiina okimanyi waliwo wakagota nakola kumba alina omuyizi gwasigazza leeta ebyange ebitabo Yes. Everything you need. Ulira. It tells me I do it. Bulijanga lambulira nkole. I told you. Sagamba. Akawungo olyakali akadazize. Aha. Yo kukugulira mbale. Tamusingi na. You just come to my place. Gwogira manya bintu eno biba bizibu kyonna kyoyagala nsangeeka. Eh? Ha musomesa nedde waka. Lwaki? Kitugoti. Bakiro yagala kugaana. Ojiyo. Kibyo genda mu nyumba z'abasomesa ani yakulimba. Amateeka gasomero. Tuzife tuzikola. Ate amateeka g'essomero faaba gakola era yenze kagabaga ate bwe nkugamba ogire mba nkoze ekikyawo.
eriruru namba kadi eteke do namba munana sije likugira abano genda munyumba za basomesa gweka kadi gweri ku tanno no likukirizo genda yo kubaka liba gandi wano oti yo chitegede gweteri kunyweza bali nyweza bali abalala abatali wano si chiteka te chikugana kujja tazeya uje bwina sawa uje ne uraba ye let me see. Kadi saa mika msomesa evening ujolwe gulao you come to mabude mvira kensonyi lwachinga mvira kensonyi ayala kusidu wale leo sidu wale oina kujanga mvira kensonyi yes don't mind okay so you be standing by gwebeda rat tell you just wegamba geba go mkulaga green light tozo karava nesama karava ebele o msomesa kona dance soko lindeko ageni no kubera nganyo oweda bali mululoddo oweda ali mululoddo okimanyi nti oweda no somesa ogenda okulengera omukulu ajja tali nawe yasomeseza atewe bayita abasasulu omwezi nga guweddeko yasooka kulaini musomesa muzibu nnyo kale no kye yakola ngajja kubuzaabuza tata mulawo gwe gutabula ebijanjaalo n'akawunga anoonya waayitira nammwe musirike mujja kundabisa oli kali yasalako edimansita amubuzaabuza seba afande mukulu ng'ayita mudirisa embuzi zaawadde zirabika zaalwadde omusujja sindi naki zirabika zirimu kalusu oli ali mu mboozi abuzaabuza edimansita aleme kujja mu kibiina kadi wa ajja laba Victor engeri lekerawo naawe genda otabula ebijanjaalo akawunga k'abaana gye wafumbye kasiride ekyavudde ku nku enku zaabadde mbisi kumba omwami ono bulijjo purofesa mukenkufu mu bya mmere kaakati ne tudde ewa Vigita oli kukini mbadde nsomesa etumakinga obadde oli bizi osomesa obadde osomesa luganda ate nze nga n'oluganda lumbutulo lwogera oyagala kumpemula kati ate ndaba omutwe omukulu ogw'essomo ebitontome isn't this Luganda no this is I'm conscious this is a mistake I don't know how this word came up kakati omwezi mwe kiki omusomesa ani yawandiisewo ekitontome uyo omwami yabadde aliwo woyitidde mu ddirisa yadde asomesa oluganda n'agenda okwetawuliza ndi nfudde abadde alimba mbu yazze dda kumbe edimansita yalabye abayizi tebasoma n'asalawo agatewo lilesoni abeera mu kukya lumpoka bukyo lumposi wano kadi yadduka misinde agenda okuva eyo yatuukira purofesa omukenkufu mu byemmere How can you do that to me? Do what? Professor, I can't believe that you use your wang. Ne mwana gwori msajja mzibu sinza chikirizo wange. O wange gwe. But, eh? Kada kimu kwa zechiba na niti. Chichi nako zechi. Professor, kubenye. Ne tutese banga ne mabega tugamba. Enkuwe batuwa sende za mitwale ebiri eze enku tuguleze ya kakaga gumu. Gumu nyazefe. Kaene yuko na chichi. Professor, goma nje tugule enku. Hey. Esonga. Kakati. Nyiburu unje chicha zetuwa. Saka na kumbuza abuza. Sawa nungu. Enku bulijjo tuleeta za kakaaga ate kati eri ettataje baleese yenkwani yagireese wandiddemu olukwe yamaze kumukubira essimu ne mugamba apaana nze nagambye omukulu nti enku zireetebwe ne mugamba mpe sente sente n'ozindyako n'ojjaogula enku ekitegeeza bakuwadde sente nnyingi kati sente ez'enku bulijjo bafissaako kaakati ono agenza oyita ku ssomero gye bafumbira ng'emmere weri naye n'enku zo zayitiridde kirabika baguze zaakakadde yakimanya ono waagulidde ezaakakadde ateekwa kuba baamuwadde obukadde kumi tugendeyo timala kebera atondeka wano vuga akamotoka akanankaniko tugende nkulage okuwa otuuse mu kulya enguzi kundyamu olukwe nze munnokyaliiwa bw'oya nojjo ndyamu olukwe oli musajja muzibu nnyo kale gwe gaggawala nze kankozimbe gwe mubeere bulungi ate tonsotta gwe tonyiga egindi tegira nga bavugujeyo mu ntambula
yentambula ekola ku somero kadi bavuga bajja nkuki ze baleese ezireese obuzibu nga bavuga bajja esayidi ey'ekiyungu kati ekyo nakyo kigenderedde twala eri singo yatudde batatu tonsookayo olaba enkozi zino ogenze kulata za mwezi mulamba kati olwedda nkitegedde ndabye wamma bulijjo bakuŋŋamba oli mukumpanya nga sikimanyi ojjo nzibe ndika ntegeka kitirwayo wamasepiki mwaleesedda n'abayasa enku naye vikitamanyi ani aleese enku munaba kukitegeera ekyaki nalese nitulakita niyazisombye nibazireeta wano enku zino profesa kiki kino enku zaleeteddwa nti ffe tebajja kutusobola kyebakolanga badda mazina mbubwe tebajja kubasobola mwasama vikita ani abagaye muyimbe eno mugiyise sukulu kwaya wamma tuyiye nga bo vikita kyenva nkwagala kali mbu baleese enkumi vule wuliriza abayaayi bano naye zino enku zigenda kulwawo kitegeeza tebagenda zikubako njawulo kadi bakoze batya tudda mu ofiisi eyedimansita ali ne pasita w'essomero seba essomero lirina omubuulizi kubanga essomero litaliiko munaddiini libeera libi nnyo okuba nti ebikolobero abaana baba boonooneka tebabuulirirwa kale gwe mugaso gw'abanaddiini abo ku ssomero eryo tugenda maaso kaagane kisinza okwewunyisa omukulu w'essomero buli nsonda bakaaba vikita sibeera sebotulina obuzibu mukama wange wankoze ekizibu sikirabanga gezezaako gugira enankani mwasinakumanya nti mwaleese enkwe enzibu ziri mutukoze ekizibu munange ngenda ofumbira abaana ebijanjalo ebijanjalo biyomba gwe tulina omutaana naawe gugenda okutwaliramu obulamu bwo otuleetedde obuzibu lino essomero teririnya kiki naawe eno woofiisi ya mukulu owogganiramu si kuwoggana bannange mbabuulira kye mmanyi kaakati mbu we basembayo okufumbisa emivule wano baamala kusalirawo embuzi kimeeme ate nga yakirevu ate nga embuzi eyo yali nsiraamu era ng'esiibye embuzi yali mu ramadhaani kaakati mutuse busi egyo emivulo gituteeka mu kyoto abaana bagenda kunkumuka nga bijanjalo nga bafa omukomu egyo emivulo tegifumba kyobulawo gye tubagamba fe abalina oggula enku nga mugaana headmaster waliwo nekikati ate ono nyonyonyola aseka busesi mweno ŋŋenda kuva wano mwasala embuzi n'enkoko naki mbu wano waliwo omusambwa tegukkiriza byoto byana okufumbira mu mivule sebo ddamu eki gwomanyi lwaki nayikondo wogisunda ekoona nkubuuza omanyi lwaki wogira bwoti ekiri mulala ebintu ebyogero binako obukakafu waliwo omulala abimanyiiko oba oliawo oli kuddwaddwaddwa kati tulete vikita aludde mu ssomero kuba y'omu ku basajja abategeera essomero lino gwe mwaka jjo litandikamu vikita tayinza kuba ntamanyi mu buzibu buli wano musamba gwawa n'okusuula n'emivule gutabuka misambo kali ate pasita bebanaddiini ng'ajjayo simu
Hello? Hello? Mr. Victor? Bajesim. Okay, that one more office. Ngasoka ita Victor. Nkweta gamu ya face kati. Bamuyite. Nenga jukilo li gwase keni nzo kuja. Yes, Wanji Sebo. Yes, Mr. Victor. Victor. I'm blessed. Nienze Sebo Windy. Kaisa. Wangi. Waluwa nensonga. Nensonga zize. Kilo fumbira abane mela. Waluwe chile mesezo fumbira abane mela. Nga baga amba mwenkuzi zite zifumba. Nkweza ale sedwa. Nsonga tuwaguze nkwe nyingi tugameni zina alu alu au. Ogambi eki. Bale semi vule. Oh. I'm so sorry. Charadaga. I couldn't be here. Se wan ngambi na wenzi jetu mnyolo mkulu. Nuchimanyo. Nandi baden kubulidi na wo. Nuchimanyo ngamba. Mugira ngabi ntunga temuna yasa. Ya kubia muna embazi. Zima. Nandye mitala. Na nisanze ba yasa. Baza asiza. Zima. Neba na ba yasiza bagendo kongere nko kenda na kumukoro ogo. Kubaka techo chivachi. Ujine yefu mbila. Naka ni. Jana asirika. Juzi wani. Ulidiza. Yakuba. Yalenka wali ntori lalari. Nuli. Nakweza natu ya genda nekuba kamuli kafeketu waka simba chava kuchi luachi bakubeche tu waka simba kubaye chipiate bachagala bagala nye nkole nkadeba jaje wawa nubanyivu musawo kutuwale itaguli tuwale tu musawo lulie mberange ojukile tuafume vijanjalo nebifu kama yinja uwa mungu kundala emivule tejifu emivule wanubatu gata jikula u okunjako kane oboji nese chazi tejishanda yu jisadidwe Chemvo bagamba tusalire emivule iso kubande bobo jirese nojiwa kusomana kuno adete jifumbya jiza yo rutalo Nimuzi fumba ano nzenzi manyi uba umoni wali Enkwezi fumba wano Professor mkenku fuya zimanyi Oba Vikita Kwezikwa Aizahe ya zisekati Kupachile kamuatu mazemo baisikwa Bani ya lese kwezi gendo marake sumere mirembe Mutu sebo Wachimanyi ngendo sengu kwa kusomero Nango sanze mbagamba uruva wa nonzira wa fendu Rwanda Pato mkuu onumu Kama wangi Echo chako zetiti Eche chikole dua Mutatibisi Musoke mlindi Ati demo edimaster Victor Kati nda kola kio kula gani Kati Abana bafunye mbele Abana bafunye batebi okulia Okulia chidi yao Neye umusambwa Sonye gutia Muli kubiyo kulia Mbale ni nao msamba kusanyi webi Tunakani Kagunyize wagulabi yeko gusanze Wawawje uguanyi gide Oyagala kugulaba chononya Tugugabe kunze sichiri na mubuzibu Kwa nore ya rewa kana lulia gidi Ladu ya janezimwe simba maso nyao Manyecha dako Gwe odori wano gira Nakani oyinzo gumikirizango msamba guzao Negugamba tuzegwa oyinzo kogera na Wabali musanja katigendo koreze Yorukuru mubweruti Oruse mchotu baku wana kendo okoreze oruku mweba kafuru wa batatami mweba nadini wa mamu wa majibati ya wanoba nadini feke tugendo gwenome mte mtule keda ansonga edi master ya soka wano ya gwedan ya gwedan uri edi master goma yu edi master ya liwonga tena joma nyacha mtu kako ya kena kumachango mtu kwe kutambula edi master Ya gwedaru Kati ya kati ya musambu abagu sanyu sabati ya sincere Wanda zansibi nyingi O musambu ogu Mbuzi cheta kukire mbuzi namba Siri eno luhuru tu Tuta katelu huru tu yeriwa Tujimanyiru huru tu Tumanyi mbuzi luhuru tu Mbuzi luhuru tu cheta kachimeme Ngechile vichiko meno chaba swahaba Ochitegera Okulete mbuzi nga teri mbaga mbeli mura mandhani kura uo bata deo ono edi master jaku yuza edi master nkoka ye jindu sose ye jimbi uole tene ye jimbi olo lutano logo nagomu zingo mulala kadi pasta tu yambe kuchintwe chumba eo ya gana kujonja kuwe mulare kamvena wano agenda tagenda gwe wogeza mwoti no sabire nkune zikula omusara kwa nguwa miezi mkaga bagukue ya yogede kuchio kugire mbuzi could you please stick on that matter
tuandike expenditures ndi togeza no dira sende ze misamba ne we wana mbu waziwadde e omusamba woguwo banga asudde okitekera ku lupapula bwoti ekyo jja kukirota mu bubi ate we bakikuloosa omanya omuliro gwe gujja kati nkulabula nze kanve na wanda togenda pasita yagambye we should do stick on the other option tayagala byako omulaba olubabe lusaanuuse embeera ozanyaga waliwo school fees abaana bakabuli taati wali nnoni ennoni tewali sente bubu nobawe embuzi babaze yabiri enkoko kale eyejjindi ejji ogera baasi efulumye ajula gamba butagenda enkoko bagambye eyejjindu tebagala yajjimbi enkoko eyejjindu leeta tugende ate gwokwata gwabimanye mwamulabyeko kakati awo netuvaawo nti Victor ayina sente nawe tobiraba kakati ku ssomero wali Victor musomesa n'omuze ogw'okwonoona agufudde gwakusomesa obwana wali bwonoonese buwaana Victor busibye amalaasi busibye emigugwa okkiriza ni Victor akabi Victor akabi is the superior era mwe mweri amwe wana we wanyi temuyina kuba ku disipuloliye kabaka yenjolya okimanyi Victor ayinza okujja naga asiinadde olwasa ng'akabanga embuzi eyita tembo Victor n'oluzungu ageta lugeta lusiba byayiwe bikutuka bwazaawo gira emiguwa mifu kumbe Victor buno bwe bukolido gyatera okuyitira kaakati nze mulondera topi oli Victor nebyasomesa tabimanyi nze mugamba leero somesa ku kino olaba munaka ntebabitegeera okakasa gwe okakasa gwe lwana gwe yeekoloza naki bampita mpiima nze mupimira okitegeera Victor bamuvunziza wenjogerera takyawunya akyuma lino swaga lino kade olaba naye lwaki mwambala binifoomu ebibi tola ntuli mu swaga lifix yonna mugongo swaga nkokola swaga ntumbu eswaga oli awo kulaga eswaga Victor gwewana yali anyumyeko nga nze oli ali wali ayagira bugiza ati omutwe gumulinga lubengo oli ayina sente ng'agaba amajja andi ate amajja owooza kugaba fe abamuwa amajja byowooza agaba amajja ku majja fe abamuwa Victor n'asembera emboozi atadde ku lubengo wali buli kye bamuvumya akiwulidde omanye omuntu oyinza omuvuma n'anoonya engeri gyakuyola kwegamba ng'apimaapimamu ekisinga okuviira mugere guyinza obutakolako okutuga nakyo nga kitono okuyola akoze atya sudiyo ali ku kimuli Victor fala otoba n'engoye z'ayambala nsikire n'amumaliramu ddala omanye okuvunza kwekubuulira ate ne Victor akubuulira kino kaakati ono aba akyakaanira Victor ne batandika okyali kubya Victor okimanyi Victor yakwongerako dda wali abaana sebo bakazi bajja ku masomero mukulu munnange lontakula naawe nvaako alowooza obanswera ze zimutomedde ono ayagalako ababbi Victor ayinza atya okungatako omuwala omulala Victor ngataka atya omuwala omulala Victor era gwe gakulemye kubuuka wa Victor ogwe wange simatuka eri nkulere taata w'abaana jangu taduka ye gunyweze dadi gunyweze wulira omwana wansi essomero lyafuuse lya Mr. Victor buli kasonda mboozi za Victor ze ziriwo kali ono ngajja ne mwana gwe baŋŋamba waliwo emboozi ze munyumya gwe n'omusomesa mbuliraako
choka gori registered okimanyi nti bakuri registerinze mama era bakuwandise chokano mumwe musingo kolo obubite musoma bitabo soko ngunye masoro ah ebintu byoto bimanyi ulira banaye kimwe kwasa mwana gwenne wewakana nga master wali eri buli kimugwe gwe bakulembeza omuntu ofuna otyo emyenda ate n'oyitawo obuyisi bwotyo ebyo byammwe baba tebaba registeringo baba andigestaringa bo beegayirira badaddeyo n'essente ze babawandiise nebigaana abasomesa bano ebiseera ebisinga banneetulengera obuzibu abayizi bwe bayitamu ku ssomero omwana ajja n'essente za kumuregestaringa omusomesa n'agaana nagamba lwe kye nosooka okuregestaringa nga sina kuregestaringa kaakati abaana abangu olaba bwe bagenda balabe nga babakubaregestaringa mutumazeeko emirembe mwefudde ba mistressi b'amasomero sibanyawondandabamu ebituli kaakati abaana bakijjemu oluyombo baali ba mikwano kalabe n'embaliga laba olutalo olutalo musomesa yaleese obuzibu mwe mulwanira ki kiki oyo abireese oyo olaba oyo mwami ayagala vikita oyagala vikita kwata oluyi kumbe wakyogeredde wabaddewo omulala ayagala vikita kati lengera obujja ku ssomero embeera etabuse katuba tulyawo kiki kiki gwe metroni metu kati muze mupala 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 kiki olunga akaaba bamusaze empi ate bonna batya okukyoka ani akubye ono yankubye kyokka nkubye tebwereere wamma katukunyonyole metroni oyo amanyi nti ayagala vikita kali kumbe n'omubuuliza awulidde Mr. Victor ngeri gyayisaamu abaana bano agenda buli mwana abaako engeri gyatuukayo n'atuukayo kyogamba ebintu bye mbadde mpuliriza mu lugambo ate byendaba kati vikita kyogamba abaana yayitayo dda kino kintu tekisoboka wamasi bwebiri balimba tulagaba n'essomero n'omusajja bwatyo omwana omusajja ayonoonya essomero lyabantu wamate balimba nze vikita simwagalangako gwali mulundi gumugokkamu apaana tekikkirizibwa eyo yokaana ekinyonyola bonnakantosobola kwonoona baana zabbuli eyekyenda yagamba yo naalidda neenyigira mu kikolwa ekyo ali ba mutujju munaddiini wama balimba nze vikita kakati kyemugamba ono gwe bulijjo oyagala Mr. Victor bulijjo gweoyagala vikita wama n'oyo amwagala noyo wuyo twala eri maama nyabo nze munzija mu bintu byammwe omulundi ogumu ogw'omukayembe tekinfula mukazi we etabwe ze kaakati bulijjo awulira eŋŋombo etunda apaana tekisoboka it's impossible navaawo kino kaŋŋende munnankani mu lutikko ndabe kiki ekiddirira tajja kwonoona ndiga za mukama nga ntunudde ntyo yagenda yeeka buli wamu vikita every bad vikita gende wabaakati awugwa omwana abaasa yaluwa era atuulawa nja kuba emigoko ogwo omugongo gujja kumyuka wampaayo akakadde wali eri n'engirayo amatayi enankani ate n'ebuli obubiri mbambwagala lumu babaziina bano ebizimbe binyirira baziirina sente
Kati agenda ono yumize iwe di master wa basanga Victor tusa insokura bamunayi Saint Lawrence Senior Secondary School Sonde tukeja kusomesa zigenda giti sebo tugeza ako kakati nanda gidi dewa nima yu mkakano bamula gidi dewa basa mbo office mbaga mila sende kazi ya anu Wofisi elimu sente twagala mangu mangu ayagala busente mangu mangu ate ino kuba omukambi wabula oba kusaba sente ino kuba omukambi n'omukazi tagaba sente sika ziri mu banka uyinzo zimusanaga ziri mu banka nagate ziri wukumba azikumi choka jukilele simu zaabu zedda azima baba azituma sente nafe azima mwaba fe amune yate mwaba kulu bayinzo ziba mwaba kulu mnayi Tebasobola kadika nkulage kuba bali wano babasa yona afuruma basa umura bakwanyirira anyirira nga mu Nigeria basa basa te basa ono kuba yagala gwe omukuru ono abadde ajenga alinze gwe omuyitako kiba kibi oh basi yoyo basa yono basa yoyo munayi Kukatimbuza kwa ntegera bulu Kadibye mugamba abitegera kuba basa simanyi lulimi lwacho Mutegede Ye tata wa bo Ono ye mutata azara boys owessomero Headmaster ili abadde agambye Nyonyole ensonga Kakati mama Nyabo Nze kankubulide Okusoka nze nzaro omulenzi Nini somero lino Ulida Headmaster wawo Headmaster Ansi ndi se mu office Waluo sentence ya fese tuino kujia mtuwele tukole ya milimu Mulida Ndo uza atete mdomu Yes, ayagala sento mtu Nyabo checho Zirina sente we usage na zibanku Aaaa wa Wanke Urabia Kwa utochi hafu nye kuse Mpuli nao Nakambia Bale mumaririze mwe Akambia Mumaririze mwe mwe wano Awa achite mku mku Ogambia otia Sente na zibanku Zichota weye Sente tewali Sente za mkulu kasari Wama tuko Urabia Kadi sente za banka sente za banabana tebawulira. Kyemba tukola kiri simu muku. Kayole buyozi. Yono basa wa kuyolebwa. Basa ba mwetika. Oja kutuza nyira. Kadi ba mwetika ne bamujaka akasawo. Kole mere sente sente mwaba zikola. Kino Victor ya chikola. Omwami ono twamulebe ne mu ruvumu sente atenga mwangu mu bikolwa byazo. Buna umulembe na konga guna atusobila Nisikutu sobila busobezi Kwa msente ni mzikora ni mzigani la Fane Umudhi wano mnaka ni kutwela gira kwa toruwasi Bala niso ziga bana Sijia kwata na mkasawa Sijia kwata msawi ya mkazo Yes sende Gwe jamungo sawano Za Omwana yu Teka Na mnyigoro wasa Saga Na yezibi kebili Sirika Eyi wanji Na mnyigoro wasa Zifu na mvuji Na yezibi kebili Watu olukumi olu Mwana atipa diwanu vane Mwana vane furia we Wama juza wane juza wane Bangu siba angu Bantu siba angu Na mnyiguru asa Bantu baba zibu Watu olukumi nsigaze tanda Ochisegede yangu Akala karioka Uganda narioka gani la sente na abangata manyi Baba kuruwa manyi ba mudina Kani musabo Deyo Mwana we Deyo Zue deye ze mchua Sente asatu He mzei gena naga asatu Mvubuka Ogae mituwa la asatu ye mzei Kale weba le mvubuka Onyambi atolu na wendiba siku sanze Chitegeze andiba ndi mbuzibu Amunyize nkumi satu Ochimanyi wova nungo mayoyi na mwa asatu Nogenda noga olintera mwa oga mituwa lukumi Ogenda okuja asatu Amina nyo mzei Mzei munanga kumbo okuja kukututasiza Pasita, traulida ino kuyomba, mune ya tukida muse? Mune ya tukida no kuraba gana, ne? Ndudo kuraba, nenga mkulumbu nange, jabu lideba kila. Funa mwe kilo uzo kio kuraba, tubenga tukida mu. Katunongera umanyawa, abakuru na abakuru ya bakura si? Ye, mwege ya mwte chinata. Mwuri omu, we mwte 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 Eyo olugambo nti oyogera Uwe ino olugambo lwowulira yeyo mbu abantu abantu boogera eyo Mbu Victor yasoma The problem is only one Omanye Mbu the problem
the problem is only ones. Kalibaba na bata manyi ruzungu. Boba loza njogero warufu. Boba manyi njogero warufu. Oruzungu la runji. So that is one problem. That is one problem they have. Metro niono sitegera. Mulinga bata kwa. Kati metro nienga ataga malinga kunya kaka kukute muku atagana. Wali wobu zibu hao. Soma. Yakoma mu piwa. Ori metro nti yasoma era ne unyene chakola musomero. Gwato muntu wa piwa no jati abenga akolira mbana abasoma. Za bazadde bajja wano ni abana ngaba abazadde banesiga. Abana barabirira bulungi. Owaye. Soko komao abarabirira nasura nabo. Esonga zineza abazadde abaleta school fee. Kade ataba mpulira bagamba abazadde baleta school fee za tegwe nozilia. Abazadde baleta school fees wezija nozigabanya ozona ozona nezigira nkuru tanyo ko chichi awantu. Wazenga agende emitiana kati ekikutute mu bende kiki nzena isina kakasoboli musomesa oluzungu oyogera rufu kakati gundi gwe kankwatulire nazenga nzijiridde gwe gwosomesa oluzungu olufu ekitegeeza obedda gwe ngamba gwe fulani wawulidde olugambo kumbe gwalulese ojja kuntabula totomikisinga onjakazaki eizo kyo kigamba musajja muno musomesa batendeka watendekebwa watendeka obusomesa gwe oluzungu lwoyogera lufu lwonna kakati ojja kukimanya ai Victor me my cellphone and I nsobola okuyola Again, laba wewe tunuli. Olia weyambadde Gomez onzanyirako. Oyambadde. Chokeza ku chokeza ku oyera. Ya kukuyisa bubi ngenda kuyisa kinyogovu. Bana bakutasabe barude. Tonkanga nange. Ndio wana ya gambo imiriranga musajja. Totyanga. Abalabe bobo nane yo swaba bijukira mu runyiriri ruri. Ona kandi sati sanze. Ontisa. Afo kujawa. Otisa chigambo cha mu kama gwe. Asalawa. Kadi salawo. Gezo ite wanondabe. Nze sizanya kakuhulile vikita mboti sati so ingangodi kunamba nchamu nze kakati sebe enkoke sambente soko lindeko gwe ya kazifu nya zifu nya nze natula kumulambo gochi manyi tinali ntude kumulambo gwa loku tude kumbe kolinda ko sebe te watu wagutula kukube chiko sebe te watu sabo lutalo no iyo ngwara ugendo kujotasa what's happening soko chicheche bade anjode Anjode ya anjode He call himself a priest Yet is a destroyer Nenda Omuonyeza Tulaba Mr. Victor nga film Anja Inakula anja sa muna kuwa Namugamba ngayo Kakati Binebya Vikita emunyo jigenda jikula kwega ate jidda buto jikula bukuzi najja si manyoba najjo musajjo no singa nyamba najja kuba kati muzeyi wana vile Rwanda omukenkufu mubye mmere ono emuwalawe yamukwasa Vikita nawo kana endi bangenze Rwanda kulaba kubyante kati omwana yamuyise eno mu bigundi bogere Mwuchisunaka nchi neju ebi bibine ebi tanagwe bicha azimbibwa Tata wangena mugambani Nopsa jangi tata yi mukambu Atoli omami atata mulawu Agukuba noluzali lawu Yafu nyolu buto Iya how are you Gwechichi oliotia Ngureti mi Stula mbuzi Swera sebo jende oliotia Ingi mira Sirika o baby chichi Ingi and you're calling me Ompita nagano kumpita Ndi mchibina nsomeso mpita But you stupid Oli musiru Your muzei is not here Muzei agenda Rwanda And you're here missing resto Mbuya missing Oli wano missing abu missing masomo Tugamba somo missing Siku missing lessons Then what are you missing indeed Ngambia mbuwa missing Bakano wange mbuwa missing Na kuzobo oli tumbu Eri yanga Ogambi eri yanga Chichi Oli musiru Mastandiru buto Mastandiru Tochi damu bastard Orwani Kima niki yo daddy's Oya gara cheta woku How can you say that? Oizo to echo gerecho Young one Masia Kati dada zina mugamba Kadia tata mugambe Mugamba Daddy wa ya kumkwasa Chitawe ya kumkwasa nkulabili Kukumye hulu njinga ato dawo Kukumye ata yari okaji aga meo litumbu Piki zozi sile six I told Tote damu kwa gara vya chitumbavu wano Rwani Lubuto Eh? Rwani
I'm not responsible. Since then, you need to choke it and grab on to know the Zenkaridiza. We in the song of Munzi one. You come at my place tomorrow. Kati jangwe wangeja. Tu oluruto tugenda lujamu. Oluruto tujina lujamu joru. Ambwe nyu. What? Ma. Nechichi. Sija lujamu. Mama nyaba nzaro we siriba. Sija kulujamu. Eh? What are you saying now? Ogambi echi gwe nyabo. So nja kukubaka jansi kumutwe. Good girl. Kakati olimwala mulungi. Come. Arisa agaro inunike kutuka kufutubala kunu nikabuchi. To my place, I get you. Jangwe ncha. My. Yeah. To stay safe. And you're not going to die. Kale biyo kuru jamu tubiveko kale. Achitake deka kakakali nyekanda go. To see. To ino ku. Tu ino kubantu manyengeje, tu ino kujamu echi. Tu echo. Ninaba kugu. Asoro kujamu. Oru utro oru. Nabanga kusoko demu haka vunza. Just. Vikita everywhere. Where evident Victor is everywhere. Everywhere you go is Victor. Atoge ndo tumbu saidi ingilao. You can't. You come to my places. Incha jangumbu, you come to my places. Oba inabi meka. You go now to Fira. Kakati genda. Kalabi gwenu. Obigula, obigula. Oli, ole me namu. Kakati. Ida wano. Hello? Hey, Yoka. Again, don't you like one corner? How are you? Yes, yeah. Jevali. Kali. Hi, Jevali. Kaze no ngonya mbalide. Kano no ka Christmas, nera kwa? This home is your home. Uchimanyi iwango waba wawu. Sagaro demu gamba mbwate wangu. You prepared something. Bade ilanga ilo muntu kwa ya gara. Ningu tiki kida. I prepared something for you. You just take anything. Ningamba koyagara kubulia. Ako koron. Tokana. Yabli. Please. What? You know, I love you so much. Manyin kuyagara nyo. Yakapangi de papa ali busy. Litulikanga buma manyo. Litulikanga. Ngabu asembera. Eat. Obwana buno bujafuna nye ebizibu. Buli womero ovakedo mu kifuba oyo omanyolese buzibu. Kadi owulire otya? Maliriza kumba ina byasoso sigasiga ku papali. Oba omuti gwe papali guli ludda wano. Oda bulungi. Mpya bulungi. Mane ngaba wo papali. Mpya bulungi zenna. Buba buchari mkwe gamo kwe sisidi chizoku obuso kabwa kabu sawo narumu wana buno buchafu na nyobu zibu gweria gweria testi inja kulia kaka kemeta nenga mpulila mwaka woke sitegera akali bizi kadi wemba gambi ukili zangkali Tobira nga muntu yesigiriza mbikola era bwenti Nekameketa Tayi ni kwa senyi bugumu Oliyo omuchara Olaba we kunyumira nawe obuja Zene so batibasi babwe batibasi babati Bwe bati Chogamba ate gujimanyi bulungi ate kunja kayo Munga anyweza Munga anano kujamu mbuto Temujamu mbuto wano Lemezamu walu mbuto lemezamu Mugenda kutuke makachile Ujo yamba devote umu somesa Ujo yamba dulu Vikita Ngatuga mwana wabandi a film nakambi emizi video lugala eranga lutulengera filimu zine ze bina Uganda kuba tuba tufunira dale ekyo kuyiga Vikita waya Vikita kati ade tata wo mwala wadira yakamutuga ali ati sejja ati Rwanda yavudde yimutekewa kali anonya wa Musa
yalina sanduka ye kuba yali ajja kola lwakuba yali ajja okukola byali biganya okuwere sanduka nga tena jula naye nga yali nene ngaakwata muwala ngaamuteeka mu sanduke sanduke nene Victor Chichi Mugana, you're Mukenko for me. Made it. I'm not even. I see now with you. I'm not even. I'm not even. I'm not even. I'm not even. I'm not Kumba akana kufanya kama nyani kali lutu mzee ainzo kazura ne kayuza Victor akalimbo kasalira amagezi mwana tamulaba ne just simulaba ne lero simulaba mwana onyo yaraze mwana yaraze wabana batambula batya mwana wawo watula kusanduku okuli omwana uyese tulira awali omutwe Yukiro na abade ya kavotu guo mwana Ate na mungu kwasa Ewa mungu kwasa Mwana na mungu kwasa Negama mulabili lecho chitufu Nete wa mungu kwasa jatambuli La vaku sanduke Vayo Nchino chirungi wa chigula wa ye Sanduke ye Sanduke na chigula to chitula kwenye chijia kuyulika Ye ngache yi kabulu unji wa chigula wa ketu labe Onola wa nejodi chigula Wano tebala bidao Mwana ato chigumu Sondo Chete agano chula kuru munga tovao Atecho ngambe china yulika Ato gira leka Pilo jaku gira jojo na leka tuje Kuyambe kwa mkwano kwa Simanyi Choma ntuko zutia simanyi Omwana ukati omwana uyo mwagala uyo mwana mwagala omwana mwagala oyo mwana mwagala era kaabuze nakubiri je yabulide oyo asana kujamu mu mumiro nemusanga busa neo ba mukwano kwange mfamfe kubenga nkwagala ntia nekusanga omwana wange ga mubuziza nja kukujja mu kaabuyi kumbe bigamba bino byongera kutuyanya Victor Nja kukuba omuntu omulawo ndirinda ko ekyo kuba omuntu omulawo bo yogedde bubi Mama mwana wange Omanyi omuntu akugamba nti nja kukwata nkunyige amaka n'oluyanga girasa ezitulika ku nsinzira Engeri gy'abagenda okwasaaya kubagamba ayagala akama omuntu mwana wange nja kumutirako omuntu saagala omuntu asanyira ku mwana wagezi mwana wange siyenze yanovuganga nti Victor kumaliri nga tebunna kyekye yasooka okukola yaganze sijjafiira bwereere ng'akwata mulambo ng'ajja ku ssomero Victor nga asula omwana w'abandi Victor nga ayuza abaana bawala tufuna kuyiga ki mu kintu kino ogamba omuyaye oyinza okugamba mbu bantu simanyi kiki abantu bonna bafuuka bayaye tulaba omusomesa yandibadde omusomesa w'abaana abayigiriza ate wuno yakulembedde ekyokulekani akola ki ate ye atabuka butabusi tugenda maaso ne Mr. Victor satuddemu abamu ku bawala wali Ono abajja okulayikani munanga agenda kweno okwerongoosa kumpe wano mu lujja lwa kaabuyonjo we baasudde omuntu bannange kiki kino ekyagudde wano bino bigere bya muntu ono si muntu ogenda okwetegereza muntu ki maama omuntu yali amumanyi yatandikira okuba enduulu ku kino kyalengedde banaye mujje Mujja bannange ogenda okuyita abalala kino kyalabye kyekanga omukazi atukyaguddeko ekibabonyaabonyesa kubasanga na muwala engumi akuwaya ddala mbu babayigiri muntu mujja otukudde mutuswaze mbu abaana b'essomero lyawe simanyi bannaffe temusobola na ngumi muyina okuyiga okanyuga abaana basirusiru bano wama tugende asitula briefcase banzito kuye pira olubuto lwekyanze abasomesa bagunze abaana b'abandi engumi ezaddala ka
kandi bagenda okumuyita mama nyabo ogenda tuka amabulira abasoso kuzula ekyaguddewo omulambo gwo gwazuliddwa naye ng'omwana basoose mulayika nti bamuyiribi omwana basoose ku mutulugunya mu byamukwani balepinze mulepinge tulaba bwe bamusudde alina n'ekikwiro ku ntumbwe waliwo ali kuffe ne wano kozanya n'embeera laba Victor amaaso makalu naye mumwe gwagala ekikola kyokulaga ni banyamiddwa yagala kuta muntu muzula muntu omwana wange nga yafudde omwana wange afa atya amazi bakatonda mugulu yasse omwana wange nyamukulu omulawo nze nyagumukulu omulawa ngenda kumusaka eddagala lyabatulika ajja kutulika n'ebigambo ajja kwogera adde yafudde gwe ogambye kuki nze sizimuwakuzanya kadi profesa bagwa mu kika kyabatulika tano okunzanyisa batugwa omwana wange bamaze kumulepinga ekyo sijja kukikkiriza nja kujja eddagala nga beetika mwana tugenda maaso ne Mr. Victor Patu Mr. Victor the teacher era nga n'ekitundu ekyasooka ekya firimu eno jjukira tukikutuusako bulungi nnyo genda musiga omutulika ajja kwasimula ajja kwogera yamusi kuli muteekako nsomereko ebigambo ngenda kumusomerako edduwa zonna ezabatulika ajja kudda engulu afazaali afe nga ayogedde ekigambo ndi gundi eyankuta era nantuga gwe okolaki ozanyisa abatulika okimanyi mwana waffe alina okwogera Victor omwana waffe tebamutuga bat naye gwe okimanyi nti oyinza okuleetera yakikoze obuzibu musaasire bambi tomalagaleeta naawe omusajja oyo kamwegayirireko wadde simumanyi nati omwana wange ate ng'amuleepinze ekyo kyo kibi naye noono gw'oyagala okugira leeta tutuukale tulitwala eddagala nze ndikwata tulina okuleka ntumwonoonera embeera oluvannyuma ennyo omwana oli nga ku ssomero baali batadde omulambo bagenda ogeza okuleka ni baleeta abaamateeka okulayika ni bajja omulambo kuba omuntu asaagiddwa ng'afudde bibye balina osooka omwekebejja kati bagenda omutwala mu ddwaliro omwana nga akyalimu entunnunsi era tumulengera wuno ali mu ddwaliro yali akyalimu entunnunsi naye nga tannaddangulu abasawo ne bakola ekisoboka kyonna okulayika omwana ono nga bamujjanjaba kyokka eri abasinga bamanyi nti omwana yafa omusawo agenda maaso kwegamba n'omulimu gwe ogw'abasawo alabike ng'ajjanjaba mukazi watu ali ku cupa sajja lyamutuga naye nga jjukira teyaleepinga Victor wabula okutuga ye yatuga ogenda okulega tandisa okwenyeenya omulwadde wuno yeenyeenya bulwadde yeenyeenyezza yeekyusizza tunulira ogenda mupima kiki nga weewuunya dokita mpulira enjoka nga ziwuuma nnyo omanyi mulimu n'abasawo oluusi egamba kati sawo zitanso melutinga mbu sabusitanso zimelutinga mbu alina nukiriya kapasite kati lindako nze nkunyonyola kampulire kwata amagulu kakati spinal cord egenze mu nyuti ya purposes spinal cord eri mu nyuti ya purpose awo kitegeeza ki nti linda injaculation due to yesterday matters I can feel incomplete sense
ajja kutereera ngajayo ebyuma kamalopima ku ideology omusawo naye kwegamba ebimu ebyobujjanjabi kyekyo entono nsikeze mumbirizi tugirinde saidi ya kataga ajja kubadde engulu abeera ng'omumonitalinga kyokka bw'aba weekikyuseeko mpite kweni kale mbu spinal cord egenze mu nyuti ya papasi okuva omwana ono yafuna ebizibu kali omusomesa ow'essomero edimansita ng'amaze okimanya ni omwana akyali mulamu yajja mu ddwaliro annyonnyola abasawo abagamba omwana ono engeri yali nti attiddwa omuntu yali amutuze akimanyi nti aleka amusse kadi mubeera ng'eno twagala lukalikani olugambo lutambula kyetulina okuba ntukola owulidde kyagambye twagala omwana ono abe nga teri n'omu amanyi nti mulamu okugjako metron teri n'omu alina kumanya nti omwana mulamu okugjako omusomesa ono metron ne bazadde b'omuwala wadde essomero gyasomera kagiba emikwano gye essaawa nti tulina muntu gwe twesiga gwe tuyinza kubuulira nti omwana ono akyali mulamu mukikume nga kyama nga bwemusobodde twagala omwana ono waddira engulu obulungi atunnyonnyole ani yamutuga tulabe engeri embooko gye tuyinza ojja oziwaanyisa wuliriza sijja kwogera sijja gamba muntu yenna siina kukkiriza muntu yenna kuyingira mu ddwaliro okay bamutadde ku mulimu asikaali tunulira omwana mukuume bulungi security alina kuba ya mulembe nti ye baasi teri omwana alina kubeera mubeera nga ya butiribirini kale ayingira anguddeko madamu shani akantu akatono manyi nti kasobola okuviirako essomero lyonna okuyiika ugambye nkyewuiza kati ng'ekyoyo omwana aba munange songa ntono nnyo ya mwana bwana naye esobola okuleetera obulamu bw'essomero bwonna wuliriza omukulu w'essomero kyagamba nga balina okuba ni beegendereza nnyo ku mbeera ey'omwana eyaguddewo kikyayinza okuswaza essomero lyabwe katwaga tube nga tumanya omuntu eyaleese obuzibu obwo akoleddwako atya omujulizi ye oli gwe baatuze ali mu mbeera embi waddira engulu yeka yagenda otunnyonnyola katali muntu yena alina kuyingira wano kati ate vikita nga mukwano gwa muzadde oli nti oyo vikita temukkiriza naye awo oyina omugamba kuba vikita omumanyi ayinza okujja nagala okuyingira ne tutabako nga gye tuyinza mulemesa kati oyina omugamba ng'omukulu w'essomero nti tajja kati nga tudda mu ddwaliro metron yalabirira genda okugira mwana yazzeemuka engulu awo kiza maanyi nebatuga omwana avaamu n'olubuto kati nansi tatandisa olugambo naye bannaye muli bazibu ku ssomero lyewamwe ne batugirayo omuntu aye ne bamulepinga omwana wuno yena talina mirembe kwegamba ekyamututte mu mbeera gy'alimu kutugwa yatugiddwa embeera mbi ebintu ebyo twabadde tugambye tebirina kwogerwa bwe bityo naye era muli bazibu ekikulu naawe buzibu bw'oleekaana nnyo weeeetasiriko oli alinga kalaani amwana ne bamulepi nka atogira omwana gwe batuze yenna n'obulago buzimbye bamugamba kusirika birogera kye nayogera kiri yavaamu n'olubuto najavaamu
katuba tuli awo nga muzeyi azze nawe waze kulaba mukwano gwe ogenda okwe kiki kino azze ne siriro mwana abasawo bakola mpola mwana yandibadde yazze dengulu mwana alina okuba ni tutereza tulaba omwana bano babeera wano kutuula butuuzi nansabeera erisimanyi ajya bugundi mwana bamutadde mu biweke bamuwa biweke byokka bali awo kumbe waliwo eddagala lisobola okuyamba muve ku ebyo mwana tulina omussa mu ssiriro mumfunire ku mazzi ene mumba yali ajajjawo kakoboza saagala ebyo oyo mwana tajja kuwona ne luli namuwa empeke n'azigaana era empeke tezikola ffe nga ne tukkiriza bya buloga ebyo wano ani agambye nti ndoga eryolugiranga eri ewo gyolekanga eddogo gwomwana wooyo olyoka ngaana omusirire nankani mwana okumanyira ate musawo nja kukuba nemena kusasula saagala tamwekanira mulwadde oli kuki ndi mukujjanjaba ate ebyo biki ali kuki ebyo biki niddagala omwana tumuwa ddagala ddagala ki eyo amusiridde enkoboza vaayo na tulina omusiiga enkoboza oddaawo toyira mwana mazzi baagaatugire naenkoboza tulina oba tufulumya byonna siga enkoboza saagala saagala bayita security oyisa eki omuntu ndi mukujjanjaba omwana ompitira obucyulite wano toyirayira mulwadde tumujjanjaba ononya muzza mubeera mbi yakubiwuuta oyisa obucyulite security agiyita obucyulite obuki bwompitira obwo mpitira obucyulite ndi mukujjanjaba mwana wange ompitira bucyulite kati yagala kumanya obucyulite bwe buliwa n'afulumirawo kyokka omwana amuyiridde enkoboza yonna tudda kumbe vikita gulawo gulawo naawe nze vikita tomanyi vikita wawano vikita wabuli wamu vikita wakalogwe tomanyi vikita era kuleeta buzibu vikita bamulengere ne bamugulira gulawo kumbe ne bamuganya okugulira omuntu yenna tosirwala gwe tomanyi na lulimi I'm called Mr. Victor. Gwe kankubulire nze bampita Victor. Mr. Victor at school. How can you resist? Mr. Victor wo kusomera buli wamu mbaawo. Gulawo. Open for me. I've told you open. What are you doing? What are you waiting? Gwe tata akaranyanze kugenda kwerega. Hey, you mean that you want to fight me? Ekingoni. Hey. Ekingoni. What are you saying? Ekingoni. Sichitegede. Eh? Sichitegede. Ekingoni. Land consequences. Ekingoni. Don't tease at least. Mika piga wewe panda misha. Usike. You know, I'm calling Mr. Yakanda kwegere baganyo mugulira. At the other school. I'm a teacher. Can you kati umwana otyo kuyingira? Je Mr. Victor, tabagambie. Teachers everywhere. We don't allow you here. Ba muganyi wanu. Sitaki mtu atangia hapa. Era bangambe tali aingira. Sitaki kama unaleta ruvenge yako mita tuga wewe mita banga yeye kabisa utalio msirikale ya mbonzi. Atiche. Obonge ticha. Omuganda agambye akasaja katono. Omunyomera mitara wa mazi. Kakati. Uno unaluri. Gwe kasaja ina sola kunsula. Mbo omuganda yagamba. Akasaja katono okanyumira mitara wa mazi. Ti. Kati ya mazi ngeja shali na nyini lulimi munaye. I'm called Mr. Victor. Askari ngo gana nyo kujibira. Hello. No sense. Let me call you. Tuda kusomero. Ndega mchikwate mungu kapi. Kakati Victor. Alina basajja be. Kusomero wanabana baba wale nzibano. Diru za kujita. Kati ya manyenge lije tufundikide tamu enu. Tu inzo vira mwao. Kati Dimitri. Kati mbanya na msoke mulumbe buli Dimitri. Mulei kutulani zino zigenze zitia. Alina abayizi bakolagana nabo. Abatuma aina diru za ababalira. Kati bana aina diru za ababalide. Ngabatuma mu buddo mu dormitory. Abana je basula abayizi. Yango oli yagambi ba buntu bwa 10 Yango 10 ziba sente. Kabata andiko okujja obutanda bw'abaana. Victor yabatumye.
na ikantuka jatulira ngabaje obutanda bwabana tujja kufira wano mtu sabeze mmere finitu kibampulira bayinzo kule ne bakujja mudiru obutanda bwabana akakatanda ngabatwala yo bubiri obusoka abano nyobulala bali mbisere byabano okuwummula kali bagala abane bagendera mukuwummula n'obutanda buwummule leta leta sente zijjako nemazi nogwataka ntukazitowabulala sente zijjako tugenda maaso Mr. Victor the teacher part 2 ye filimu gyetulaba kadi obutanda babukanyugayo bweringa mayinja kumbe hello mukolesi kendebe asikali we kusomero bas ngenda gamba mukuru ya somero muli wano munzitula butenda obadde twelawa kuje sukuje sokoje igisanze bya eba abana babo obutanda misana tuku wamma oli atusanze tuku nga mukola kigwe okamira wansi tubali tugera kuocha wali ana obutanda tubadde rundi yatuzani bali wali bakanyuga babadde bakakanyuga babadde babiri omuna ayuzono kadi ajo tubulira ayuzizo bakanyuga bayisawe bati nga bakola ki mwana gwe gwe mwana gwe mtu swaza buswazani ya kutumia obutanda fana iti munyongera mboko yo nangenda babulira linda ko kutubulira nga tonna tubulira obutanda mbadde mbutwala wa yenga bakutuma batya ayogere bane kanjogera toyogera likadinda alinde ko kuogera okwogera no kiba kibi pola pola omukutte bubi awayinza obutayogerera soko je mumpe kunza ja kuogera linda togarula ojja kunsubya omunyiga oluyigwe naye deri empezi soka zange ani akutumya obutanda okimanyi amaaso okulinde kubona omwana mulina ajja kwogera soka tugende tokuba luyidula lanze nagambe ngenda mukunyigira enumi ne nakakongo gwe mwana gwe ojja kwogera mutu swaza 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 nnyo bwamunyiga ekigere tandika omwana nalyoka togoba oli bakusanga ogudde ne bakubuza adde okolaki gwe okimanyi nti olese suspect nayuza olowooza dduse omulabi agenze bwe batwe bagenda tanaba oyandi mutaano mutaano mwe munywereza bwe nti tayinza kuba niyagenga badduka batyo anakonda tegobeeteega ngenda mubaleetera oyandi mutaano mwe mulinde kumba amuddusizza katudda mu ddwaliro taata yagambye mbu abasawo tebajjanjaba ye najja janjaba omwana we omusawo ogenda okujja nansi pane omuntu gwe yagambye mbu akuuma mulwadde kumbe yeebase afuluuta profesa ali mukimu kufuluuta tugende maaso tamunyize kipamba omwana namuleka awo ne bwe yekyusa ne bakuba omukono talina ade ayinza omuyamba aliye naafuluuta simanyi nkimaala oluyi yakiisa tta kyebaka bwebasi kwata pamba gwe omala gafuluutira bano owebaka omulwadde ani agambye ninfuluuta nze mbadde ndala twala eri ombadde pamba kuzuka nze abadde wano atunula kati ogenza okujja nga ndi wano owooza nebase bebaka batyo oli ku bibyo gwe na twala twale tuswaza swaza nyini gwe wakana ng'olabye omulwadde abadde kyalabe simubise nze omwana waali sivaawo mwana nina omukuuma mwana mulabiridde naye munaye waliwo ekibadde kibulako ne bwe ŋŋenda nti gwe genda ŋŋende nti tewali buzibu
Ova wa kuzala wa. Ndio muganda gere. Olo nze ni muganda. Abagate muganda wa ugere. Kabaka. Nze ni musaje wa kabaka ni muganda gere. Abya maziga ngenda kumukaga mutsayi kaga tonna mugu. Kaje mutsayi. Ali mukabya maziga kabaka ali mukabya musayi. Tubara jyo ndagiraje. Ulira. Mbu muganda. Kulekene ne mwala we. Njako kula bamuna. Eh. So kenjira mujanja bomwana ono. Ai bambe mwala wa kanyankole. Professor. Aja kuona. Agenze nzire mne bakemu. Agendo. Eh. Ugendo kule no mwana tunudi. Ha! Hai bambe! Hey. Atunula kanulo ba atunula? Tereza! Tereza! Agendo kuita Tereza! Tukuka! Kunda! Ha! Omana atunude! Tereza! Atunude mu! Atunude mu! Sima nyo ndaba! Natunula panga nyo katanda kampa mitengo yon nero! Kakenda kuyo! Zino ngaro ziri mbeka! Ndu ziraba! Tulo! Akana kazenguru akana kai kazenguru odijidanga munga ko janja bazenguru banang labo teraz akana kanje kagenda ko bakaram tatambula sabana eh so kugwe muturu bambi kachi ali moturu kaji akuterera nje mawe akana kaji musa Njeka tunura. Kana katunura. Kata ndi soko tunura. Kana bika kaze nguru. Kagenda kura. Tekanaraba maso go gatunudde nenga tekanaraba. Nani poma nyinda. Can you understand Mr. Victor? Eh? Mr. Victor David Waya. Wani goma nyira. Okola ku gate. Mbomukuri akwa denso ma ani. Ani una ingira yo mbabu yo mibaganya abayingire no. Atana kuyombe. Yai chichi. Professor. Uli olikaka nankani mbwangana okuyingira. Kali kansobe. Eh. Musira kuyingira. Baganyi yonzo kuyingira. Afe. Amasanyalaze gam bina atagolula koti. Kuka. Inga va mutamaliente. Koja. Eh. Professor, chogambo mwana wa patelede. Omwana afe mulamu. Eh. Na mtu mudeko ali. Musoke mulinde. Chogambo mwana afe yayogedde. Kumbara kumanya baby gambo byazeze mboko ze. Ninga pata koniga. Omwana abadde yakatunule choko ogera chetulwanako. Kasitaona bulungi ne. Kasitana awona nayo gera bulungi. Twaga atumanya ya mutuga. Uyo bagamba leping bo era cho kirino okumanyibwa naye. Choka atanayo gera. Yayogede kigambo. Kumba yagala amanya bo mulade yayogeda anonye wayuliza. Kana. Ulira ijikoka zitaona bambi acho ne bambi mwe bale kumunanje bagala kupulira professor bimukubyo mulwadde professor nti omwana bamutuga omwana bamutuga omwana bali bamutuze naye anti waliwe chikuru waliwe chilala sende sende mwana omwana ono mukumuleta yali atugidwa kulubuta bali nabo ate mukumutuga nava mu lubuto ate lubuto lwava mu chemugamba tadde mukulya olwo omwana wanji Ono yekanganga atachimanya kumbere sanyulie ere kyali kitugisizo omwana kugana kujja mu rubuto kana la somero jo somero omwana wagenda okumutuga ngo omwana ayoro omwana bamutuga nga ali rubuto professor okumutusa ano to omwana bamutusa rubuto ruvuddemu asafoketinga kechamuleto okuzira ngali je bamutuga nazira rubuto ne ruvamu rubuto rutwali tuluwenye nayo olugambo Osama Chwa gamba kwe doktor Osama Ne doktor wa iliza musawo uli mkazi mbi Nkulabyo wa iliza omurado mwana omutongo yu nomuwa Nene mwana Nukuleto uzibu Mboya Yeba ya mutuganga alirubutu niduva mune tumujanja ba Aja kubabulu unji na ye Nakoli soja Nakoli jisoja Musoka mulinde chenji jukide Omwana ono namukwasa mwami ono mukumusomesa kati olubuto olumuyitako lutya ne lujja lugende eyo omwana wange omwana ye natuuka n'okufuna olubuto nga gwe nagamba okuuma omwana tomanyi Victor
ari mukwano gwange gwe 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 mukwano Victor muntu chikula chi Victor inzo tyo kumva mu obvibote Victor no jolekerera mananga Victor mananga na japu no lumuto na Victor waira ye Victor ngaenda kutuka Victor ngaenda kutuka ngai batu za mwana wange mulekete mundasa timunda Victor tonkanyuga nganja kutuka Victor tonkanyuga nganja kutuka Victor tonefuli Victor kyangu Victor simudu simu masusi Nangu nja karuma katonda taso ni mwibi Victor takomiyo Kutasa Ni kutuga Ni gambo jemuru utono ugana Nkutuzi ule mede kuonsi Ya kwasa Chichina ye Kuma kati Kakati Kuto chariti No sense stupid Nga no no kuonsu wazi Chitao na ngamba kukumi gweno jofu na rubuto Mwiwasara woko na kufuna lo Kanzi jeng Teka njiro msaya Manyengi lijewa katade kuchupa Kayi nzo tulikenyo msaya Nkade mula unda ya pido Nkade mula unda ya tai Nga kwa ataka Nginda kutugira Kana kana Aulida Narioka Ngedoka Ngedoka Basi Banange chiche chiri wano pipi Katuga kana Okolachi Gola mankolachi Gwoli kuchindi gola bie nkolachi Okutaka wa mwana yagala mugira Gwene nae mwleka Kana le kana no Kati uwe gana Ule kani lani Gwe Ochimanyi Nti sagala bantu bande kani la Usanze nkolachi Usanze nkolachi Saga la kundi itakuru gambo Saga la kundi itakuru gambo Ulide Nga kuba gobo buyonsa Kakati soko ulide Nze nkugamba Ona sikia Diwe Kadingenda kutasa Sigenda kusala chambe Njendi Neyo manu nandikobu kwa kulizo Omanu nandinakobu zibu Njagara afe Oganyi chegamba oyagala kulema Jafe Joku Nkagamba kewo ganya Ogena mkube mpiso ya Njagala Injektopesilini Omkube injektopesilini Obaye kolachi Fikita sizanya mkube Nja kukusara gwe nja kukurongo Sagwe nkujemu Nja kukusja kukabui Stonza njisa Ate Eno diru njisa sulida Ofuna bibidi senta n'obulamu bobato chikolo ngambirawo njagala omwana omukube inje kitopesilini afe bwe musanga nga mulamu ngenda kutta chikole oyembera jali moja gambo mwana yaganya okudde engulu terera ate soko yimbe muna ofuna kusanyu chagala ogambo dono wakusanga engongangala ngenze Kadinze kangende nga genzo okubika Nkoma woyo mufu Musange nga mulamoja kundaba Sisi mjendiko Kufiro ulambuwa Bana angi Sikia kubona hapo na anze Nita Nze nakwa webi ya kundiza wano mururaldo Zafaza yukunzita Kandete inje kitopesi dini Kadigumbe tata wu mwana ze Mulabirida Mwana mwangamba sula kumulabirida ngende Mwija mula bilida chokanzi jamu duwa lirote muli uu Mbuleka mami Wai Tereza Kakana nukatu nula Tereza Tekana yogera Sagali hivyo Mwana ange mbuleka wano Songa na ange mba Tereza wama mwana Wama mwana ange Tereza Tekaina mwadage chusa Nyinga kazi zenguru ukaraba Kwa gambe chindu chakagu wako Kwa gambe chikanga bachari chamanyi Chovula ba Akana kange Chupa Angika Akaka genga hawa Baba bagenze nokunga mba sente zobu janja bimpitidifu Zengenzi Kadino nagenzo kita inje kitopesi dini Mwana bambu biembadenze mkubadangali ya kumukaga
Mwana wa msajja atuzo si atayogera bigambo baby iko ina wewe teza kuko olaba nagambe kumwa mulwadde wanze mu bibyo wanze mu ruroddo tugenda maso tudake wa Victor. Victor mwana alio kadawa tulemesi kikafe ko na ukaulira kufaye kubu katika kola iki kunsi mwana mugajja mu rubu tagana kunde tira buzima choka mwana mukwano gwange ali ne dagala lyo nali manyi abali ya kugamba cha munali je bali bugala kugamba ki professor endi buru je bali kale na yo nolo za birungi kali no waje munange kindese sibinembe kuva mudwali ngenzo kuva mudwali bizibu tuseringa bagama bintu bibi byanone sedda Professor simanyi bwengera kugamba icacho omwana uba mubi omwana ba mubiye mudwali ugamba tereza wange ye uwoyo professor nkugamba useka busese oli mu mseko kulina najenze mu rwari kugenda gutuka abasabo basamirie mbareke uyu mwana nibagara kumurabirira nange ni ngambo wange afunye mwagatunura reka mwitwarire Chogambo mwana gomulina umwana ambadde muletedde njogeza kaga tona mugu umwana munazali umwana namubiyeyo no dagara mbadde vakugira kubalulite traso nafuna budde nakambye umwana unengeri jyaganyogira tenga yazengulu arwawo okogera kanenga kamusimbule njogeza ayogere mangu ariko laki okore njochichi Professor njogeza Professor yosiriki dekana todam byabulogo twagane byobulogo neduli omwana gundi go mano jo kuleta byobulogo ojo kuto mwana wo mwagenda kutoleta byabulogo wano ndimanyi uba bine bintu fena bitujanya bekuva myaka mito Professor lete dogo Professor tajja kogeza mwana uyo togezana yogeza mwana siriki bila togezana yogeza mwana bagane byedogo ne katonda ja kunyingira Professor toyogeza mwana Perwali lutalo Teru wafu karutaru. Wafu karutaru. Naganja kutide endingidi ya madida. Endingidi ya madida. Amanyi tunafuna mune mwana wange. Jiro dawu munange. Sora kumbu lije. Kati oli bulungi ye. Na kazao. Tugenda maso. Mbadde ndese kutuzi. Nywanywa ako. Ebintu bino bizibu. Ayagala kawala kaina kanukana kamunga katika achibiriti. Nange nywanyo ako tulabe oba bona ogerera ngo ina mwaka gaye chiwogo. Na dende sine kuchitu tumula. Omuntu wangu mwana chindu. Muntu nalyo kankwata muliso mwana wangu wa mtu gene katondera wabuyinza. Akira banga ote chisana. Nanga kankudizo mwana wo. Mwana ange nywa kumazo otero yogere. Ngenda kutire ndingidi ya madida. Nino kukutire ndingidi ya madida. Fungira no kukamere Onolia Omulade Tali mmoseja Amaso goga jagira Amaso gani Pati li mwana abi Kawuli dabu bi Chiri chitia Ndabiri li mwana wanje Oruva nyumenyo Kogera Kara niso kogera Kaja kogera Ate ndingidi Tumanya ndingidi ya madinda Uyino jisu nida kuumalo muwe njogeza nukute ya madinda Mkumbe kaya Tunula kaya Mkwano kwa tata Tua kukoka nyuma Zenange ulaba nzeda Nalima nyoka kuba Ulida Kwa vitabu vino kwe natani kukusome sanembi era vila Na ye Zemba ndingamba professor Ulaba otiabu uleta kajirasi Soko lete jirasi amutume jirasi Wazenaka Chogambo ze oze nachi Yesu nera vide Mbwaina kaze naka kukunywa Eee Aba andubane niya Eee Nguna watu mwana ni mujamo duwario ni mureta waka Ulida Neba liba sauba tumbavu Bapombavu Umanyi kutuka mudwario ni nsangu mwana wanjari wali Na munu hamurabirira Na munu hamuwa kutuzi
na mwana gasera ningamba reka nkwatu mwana wange mutwari wakaje mute wali muntu amwa kasera te wali muntu amulabira na muntu amulabira na muntu amwa kasera na muntu amwa kutuzi ibyo ndikaga na muntu amuchusa babagara kwechusa na muntu amwa kumere mwana mare kogera kamukumi kagati koze tuti yani sokolete jirasi ya mwana mara kogera nywa mukuru echo kango mwana agenda cheta kolete jirasi kuba mwana yayi no kogera oh, eh. Kagenda kogera te kogerera kagara kogera nja kasatoru yi kachabulam kogera kachabulam kakana tera dachi kanga meka 10 leta akajira ya sokolete jirasi mudachi kezo leta kasi tu se kogera kano tekasi tu koko soko kwatu leta dekanze mbanda bilile muradde leta jirasi tolu wawo nekamba hey nze nkuma kamukume omwana atagira gwe umanyi kwa gwe nja kukwatwa mtu mutuki inga geze sabu bechi tekeza bwendu awo zenduru katika kangu ye akana kano kaja kuleta obuzibu sagale hivyo yangwa yangwa nga soka kwata mazi nga professor mewe kaba kabuze akajira sobato funa bireke kumba mazo kole bibia toka laba kaganya akajira ze nadao kwata kanuke naze nako kumba tademu chichi ajja kogera gwe oli munasanze yaleta okunywa agamba onyweranga nga bakuwereddewo era n'otalwawo kiba kibi kinyiza no yakuwadde bwolwawo olalagano kuwa kati nywa yangu wa tunywemu kulwa omwana agenda kugira kati tukatumukutude toleta nzikiza ojja kudabika ndi ekintu kino ozanyisa ku mpaje ya biology kwata ebyokunywa nywa tukale tusimbe mpaka asoko maramu ekyo ekyokumaramu nja kukulya goloza yinza okunsoka zenywera ku mudomo kadi nywa kale nkusibya ebbiri kale nze kale ngenda kuziba lwasa naye omusajja agenda n'agamba lulimbwa gy'okunsoka newankubadde obuugi bwali woosya namiragama namiragama utayoki mboko kumi wonsoka mboko kumi kale bwonsoka kale nywagano kadi kanywagano ama pesa nkulaba nkulaba olimu amagezi kati agakendezeza kati otwala kali ala kunywaganga amatono amvera alive ebya majezi olina amagezi manje naye era tomponye kubanga engeri gyogambye kakati badde nga amatono andi olinda obadde engulu tulinda omwana alamuke kasoko nywe naye twali mulinze wuyo agenda kwekyusa tebaddaku kati nkusoosa galamira ndete emboko basibye emboko kumi emboko kumi sirina buzibu kasitobanga katwakangu kanyedde kandete emboko galamira awo ndete emboko mpulira entumbo ziyuguma chichi nga njogume ntumbwe jangu oba nakukube ncha gaeka nakukube ncha oyagala omanye obuzibu bwewerumya nnyo enjala nka munguluze era achiche webaka kati na olwawo n'okwagala okwebaka mu towumula buli kimu kumba kana wonafu mwana oyo kesoba tu oy doni kazoba ngalamire okoze ote emboka ezo simanyo bana so mwana endeli mwana agenda azuku kayo kirewan wabule dakika ntono kakati
azuku kakwe mbechi buloka kumutwe gwegezo ogere buogezi yogere chigambo chimu ompa wabire omuntu gwena walavo kwagala nojo fundikiranga osaze ono gana kufa chonsa sudem nekazi zuku ka Oyogedde Victor. Uwe do yogera. Oyita daddy wo mugambi. Oyagala kumubulira kati. Uwe dadda. Ono namaliriza. Kati bebe yoli kosaga. Ekyo kuogera tichi. Sebo nyabo. Kola D. Njagala nkubulire. Luki. Itawo. Njagala ukimanyi. Ulira. Taunze mukoze bwo. Kole nsobyo yogere ekyaliwo. Mufu. Toko nkakase toina kuogera kintu kyonna. Bota bobo ogenda kuogera tazukuka. Agenda kupapaka atenze nyinyi. Ngende. Ate mulekengo ogenda mugambe binajiri loloza birungi. Yaganyo kubyo kunyoka. Ati kati tukole ekiragana. Ngenda kunywa ko mulogumu nawe nyweko gumu. Wo gerira. Laba okusaini ngenda gano. Agasigadde mugagogeza n'omugamba mbo. Yangu okunywa bogana manyoganya kutugerwa unda tu. Bas. Wa mugambira mbo simanyinze nakola ki? Kaba. Era bagamba mugaye tomanya. Teresa. Ogenda okudenguru. Yabadde amwadde ka sleeping baby. Professor. Chichi. Nina webintu tolina time table ya tulo omwana jizuna omwana ya zedenguru na jayogera uli bubezo oyo mulemedde manga ne tulasoro bozi totunye toli chichi ekikulu teweba labayo surandunura munanchi zanyi otulo batuvudde wa mangu ago mwana ngoli bulonji iye daddy okakasa iye kati chichi mwana wange mbulira mwawo akugamba ngenda Rwanda ni nkugamba ngukwasiza Mr. Chokama nali ngende Rwanda nagamba ngenze nkwasa Mr. Victor wo mwa 10 wapasu kotya chichi onali na musongere tata mubulire yogera nawe amazima tata wange twali ina teka we mbozi yali ava kuluzi mwana yali ava kuluzi Victor abadde amanyi bamuwaddeyo. Kani tusanga agavubuka. Nga gakamenye bulungi. Agavubuka kagamba tegakola nsobi okujjako. Gamukirira omukwano. Bakugoba ne bakola ki? Bwe bakugoba? Kati we nagwa. Era gaali abiri dum. Galumbulira mazima. Oyogera mazima. Ango. Abasawo ba Choka abasawo bakibedde nga bagamba mbu wavaamu olubuto. Ngo bagusanguli n'olubuto. Olubuto lwali mu byaddala amazima aranga. Kitufu. Nze isaina olubuto bali mu byabo. Abo balimba. Abasawo balimba. Ekyo muzayi bali kigenda muyombe nnyo. Omwana okubanya lepingi bwali n'abanga alimu olubuto. Kwegabyana tebikwatagana. Kubanga yalina olubuto ate bamulepinga ate bamutuga omwana ali ati omwana atedede ali kigalo nga mukonda gwa binika gwolaba naganyo sinika mwana wange bamukwata bamutega mukuba bamugoba ate uno owoza ali bulungi olwabali bulungi mwana wuya ayogedde atulinda ayogere abana ne batuko kuba omwana omwana wange ne bamulepinga bamugoba gwe sinika busi sinis tozanyi sa Victor don't joke with Victor nja kukulya kungufu yangu sembera mujideo taichi oma nye Victor nja kukulya karati kakadi Victor maino style chijarese nja gwe yabuka mliyewo chechibadde kitono kino ekyokubira kya filimu eno Mr. Victor the teacher
tujja kuongera mulaba Mr. Victor the doctor eniyo bwetyo bwegenze abadde kinene Yusuf nga Mr. Victor era nga nagambe filimu zino emizi video tuzirina ebitundu byombi era zisange matundu gonna katunda filimu Uganda mweraba. We are going to start for English.